Ebintu biba byogeddwa mu mawulire bitera okusigalawo. Then n'ekirala twalaba n'omwami Walukagga abiyingiddemukko, mwamala ne mutereera naye mbu agenda yimba oluyimba. Ensonga sayina makulu, sinza amakulu. Kasi ngamba simanyi ani yabiyingiddemu, naye ensonga zammwe simumanyi namumanya nze. Ani gw'otamanyi? Sinasimuye, simukubirangako, tankubirangako. Kati ongamba otyo? Ani gw'otamanyi? Ate mulete mu mboozi kati. Ngambye Walukagga mmere yawe ekyengera. Tomumanyi? Ebyo bingi, so badde nsaba ensonga ezo zirekerera awo. Zirekerera awo. Akayimba kaali kajja essaawa yonna. Abagamba nti alazina takumba. Gwe bwafulumya amala kuba press conference genda kufulumya. Munawe tetera kufuna mawulire, ayo tukufunye katukubuuze. Byali bingi nnyo mu mawulire, Haji Kamoga kino, Haji Kamoga kiri. Ekisooka, mwatereera gwe ne Suna Beni? Tewali buzibu. Suna Beni nga nawe bwasooka nti nali saagala kumwogerako kubanga mulina abakono bange berina nvaayo ne Suna Beni. Kati ebyavayo mawulire, kati embeera bwe betuusewo olina okulaba engeri bakwatagana batya, so si kwongera mwongezi muliro. Bali bali famire nti balina omwana, balina kutambulira wamu era gye byaggwera era nga bakkanyiza. Naye nga kalina yaani ku bonna? No, bakkaanya. Bali kyali kibakanya kyali kyapa, nensalawo nempa Mary ekyapa kya 50 million nekitaka mu mannya ge. Bakkaanya ne Mary nasayininga ekyapa kino ekyaliko ne Suna kirekera Suna. Omusango gwali mu kooti nambwe nagugjayo, so ne batereera nga famire. Ani yamuwa ekyataano? Gwe wamuwa nga ta? Nze namuwa. Wamuwa bwe? Yes, ekyo bakimanyi era ki akimanyi, naye ne Suna era akimanyi. Byonna ebyayitingana mbu Suna yamu mbu mumanyi buli omu abeera n'ebibi. Suna amugulidde ettaka eddala era agenda muzimbirako. Ebyo byakonjera. Ekyo kimanyi naawe yabikugamba, yabigamba nti nti byambu. Yes, kati yaligula, nze nalimuwa. Twakulabako ng'okuza birthday ng'abakyala bonna bali mu gundi emu, bannange. Yes. Tetugamba ebintu mubikola mutya? Ekyo kibeerawo. Nga famire tutambulira wamu, yes. Musobola mutya okukwasaganya embeera? Omusajja abeera n'omukazi omu, munaabeera abamu bwe bagamba sinze amumalako emirembe oba babiri, naye abakyala basatu Ate kati nze okikwasaganya otya? Kati nze siri mwogezi w'abalina mukyalo omu. Nza kukozi nga bafunye bo ne bakuba ki ne bakubuulira lwaki osanga embeera eyo. For us, we are fine. You're fine. Eba Spark TV, olunaku lwa Idi olw'essanyu, ate njagala muyitemu nga buli omu musanyufu. Abasiraamu mwenna mbaagaliza olunaku olulungi n'okusanyuka musanyuka ey'obusiraamu.